Ochali kulutimbe olwe mirembe salam TV zili 12 zakata kusawa emu ebiri zili dakika 12 zakata kusawa ebiri za machia malunji agolunako olwalero gwemnafe atulaba program amukeze ensonga mu nsonga olwalero tugenda kutunulako na dala ku banafe abali ku kyeeyo sagala nyo tusulira abantu bano. Abantu bano bankuba kyeeyo balina ebibatawaanya, balina ebibaluma. Wano ennaku zino akangombo ke tulina omuvubuka ke yayimba bino bye biruma abayaye. Kati olwaleero tugamba nti bino bye byekalakaasisa bankuba kyeeyo. Biki ddala ebyekalakaasisa bakuba kyeeyo? Bingi nnyo tujja bitunuulira. Olwaleero we twogerera waliwo abantu abeerimbise mu kiti eky'okuyamba abakuba kyeeyo. Ebitongole bagenze babiggulawo buli lunaku. Omanyi nga Munnayuganda bwali nti oluusi tubuuka n'ekintu ekizze. Buli kintu tukitaddemu omuyaga. Ng'omuyaga gw'omulaba mu by'obufuzi na buli kimu kati tukitaddemu omuyaga gw'omunafe atudde ali ku lutimbo lw'emirembe Salam TV. Nti nga bwalaba omuyaga gwa People Power bwe gwajja, buli omu n'ayuuguuma. Abeeyiwayo ne beeyiwayo, nuupu n'ejja, abakongokako ne bakongokayo, munnange ne mu mirimu tukireese. Emirimu nagwo omuyaga guwuuba abantu. Oli n'akola ng'alina waali naye ng'obwongo tebuliiwo, yayagala genda kuba kyeeyo. Omuyaga gumuwuuba, awulira tateredde. Ekyeeyo ng'aliyo ate awulira kimutamye. Oyo naye gumuwuuba, agamba obanzireka gye naaterera, obanzire Uganda gye naafunira emirembe, kyekiri awo. Olwaleero bwe tutandika okubeeramu eyo embeera, mbala emyaka egigenda okugenda ku Bannayuganda awo nga talina kyafunyeewo. Ali ku kyeeyo Dubai naye ate awulira ng'ayagala okudda e Uganda, alabanga future eri wano, alabanga obugagga bwe obuli wano, alabanga eri abonaabonera obwereere, naye nga gy'ali nayo mulimu akola. Ate ye yagendayo, ate yateekamu ssente. Bw'omusanga mu masaŋŋanzira ago ag'omuyaga, eno kimuwuuba. Buli saawa bawuliza Uganda WhatsApp ne zifuuka WhatsApp. Alo, kati akakolaawo? Alo, kati akafunaawo? Tatereera. Gwe ng'amba nti osobola okukola n'ofuna ebirungi, n'obeera successful mu kintu nga tokiwadde bwongo na budde. Oli Saudi, owandirowoolezezza, osiike ji obaga abinyonyi abaye enkoko ze Saudi zo zitunula zitya? Nabulaba kaawo nalyanga ndye nga saagala kulaba nkoko mbise etambula. Naye eji nga litukula tukutuku, ne munda nga lyeru tukutuku. Ne mwagale nnyo Uganda enkoko ya wano gye bayita enkoko enganda. Oli eji limu n'oliwulirira wano ku bwongo. Gwe ali mu kiyumba ky'omuwarabu e Saudi, wewandirowoolezza okusiika eji lifaanana erye Uganda, oteekemu akatungulu, omukazi oba omusajja alye ku ji atuuyane, oli ku WhatsApp ejirisiridde, oli ku WhatsApp erindaazi liganye okuwooma, oganye oditeekamu ekirungo, oli ku WhatsApp tosobola kubeera creative, n'omanya nti abasajja bano kambakolereyo kabalagala wa pancake. Tyaa, amenvugano nti funya amenvu leero kanga gotte nga temu ebiwungawunga, ndabo bansobola okugyamu ka pancake. Be creative. Ekyo kiganye, oli ku simu buli saawa owuliza beeno, leka kakati mama okugulu, mama akagere kamuluma, mama leero simanya, leero ebyengenge bivunde maziga, sima baamukubye tiya gaasi. Bye mulimu kunoonyereza byokka. Omulimu temuguwa budde. Ebyo byonna oli wakusanga mu makati awo
n'atandikirawo n'agamba aa nakibuuka ali mu kiyumba n'esi musanyufu gyali ng'akutandikako. Toli mu mativu gy'otudde ne gy'olengera gy'olingiriza toka kasabiriyo. Omuganda we yagambira nti lukujja we bajjula ne lukutwala we basaaniko bawo bawaata. Baageranga ngero mwe bayitanga. Banafu abali mu diaspora. Waliwo banafu abaliyo. Nga bo boogera bizibu byereere. Kati onono agenda okujja kuba ye kyamuyingira mudda. Nti alaba muganda wali bweru. Wadde omutwala. Niyo mututu omugamba ebintu si birungi eno jangu tugezeeko tulabe azegezaako. Azekola ki kugezaako. Omuntu ali ku kyeeyo asikiriza ati aliyo ali eno okugenda nga mutufu agenze bulungi. Ali ku kyeeyo bwagamba ono ali wano nti ha bintu bikyali bibi nga yeeyiiza. Ono mukuyiya mwe bamukukusiza gwe munafu atulaba. Bwe bamukukusa nga ayite Nairobi nga agenda gwe yeegombye ali Saudi gwe yeegombye ali Dubai ye bamutute Kuwait oba Oman agenda kutuukira munnaku ey'ekitalo abenga gwe batunda mu buddu era nga bwe kiri. Awulidde. So olwaleero nayagadde nnyo ebintu bino tubitunuulire. Lakuba ndoza mulimu omusajja omuyambi w'abantu bano bwanaaba asobodde okutuuka mu budde kubanga ekino ndoza kankiteeke mu kondoza no ne timing yaffe n'abantu tuige timing kikulu nnyo timing webanga ngenda kukola ekintu enkya nze mmanyi bwe ne timing awo nsula ku bunkenke. Maya nti neba sebu empawa muka enkebera kusawa sondo za banafu abamu baino chete kamunti eno sheba ya abudde ziwerere satu mbamvao nebobo ya galanyo nebobo limulunji otia. So banafu bano abali kubyeyo jibabi kubira febintu bye tubajjambye twandibadde tugamba tusikirizibwa ate bimala mmanyi otuka byamaziga obutatuza musubi lwaki buli lunaku babera bekalakasa. Tulimu kwebuza budde gye babujja okutega obutambi obwo batuweereze Uganda. Oli ayinza okuweereza ebitakwatagana. Wendi nekwese bankubye okujula okunzita. Bankubye n'okutwa okumusirina simanyi oba eriiso mweri lisiraba n'ensobodde okuweereza odi eno mugisaasaanye. Ekiri eno kibi nnyo bannange abantu bano babi batemu ne tufuna akatambi era abamu ne tubusaasaanya ne tetumanyi kiki kivaamu oba kituufu oba si kituufu. Yensonga lachi tuita abababeramu. Ngolia situ senavo ane Uganda. Nagende Saudi, nagende Kuwait, nagende Oman, nagende Jordan, nagende Turkey, nagende Qatar, nagende Dubai, nagende yu. Naja agenze jebali wanafewa na wakadama weba singo luso kwe kalakasa. Abalala tetuli danyobi bafako. Tiolibu wabai naka bed, ka, bed space ke muasula. E Dubai firiji mulalo basharija oba deira wabai na ka bed space nga mwava nagena ne yesoga akalimo wakolero ba supermarket oba company choba shipping cargo oba nadda ne yebaka abate tutera nnyo kumanya biba kwatako abantu abo kubanga abange yekozesa kuba yefuga esawe zisinga obungi. Kumulima atuka bili na avayo kuminemu.
Kitegeeza yefuge saawa eziddako. Yefuga okuva ku saawa 12 okutuuka ku saawa 1 okumakya. Waavire waka adde ku mulimo gy'akolera. Ono munaffe Kadama yebo abeera mu nju y'Omuwarabu afugibwa bufugibwa okuva lwe yagendayo okutuuka lw'alivaayo. Era obudde obw'eddembe bw'abaayagala bwe baba tebaliwo k'ewaka ndowooza abufunamu. Obanga beebase oba naye waawumulira okulyako akatono ennyo ayinza okuba ayinamu essaawa ng'embiri oba ssatu yeze etwala. Y'ensonga lwaki abantu bano be basinga okwekalakaasa. Abantu bano baba batwalibwa okkuba ebyeyo bokkola emirimu egyo basuubizibwa ensi n'eggulu. Gwe basanze akola obwa meidi afuna 5,600 n'ekitundu gwe batandika okupolota wano ne bamukuba akalimi siya kati wano w'oli passport tugenda gikuwa ku bwereere tiketi ya bwereere oteeka 2,500 za medico oteeka mwa 5,700 za kugenda kukebera olabe ebize je ku interview awo tulabo bona asobola okukuba ejjiiko obulungi. Kanyabo olw'okuba kabadde kamanyi okusiika omuceere n'omulawo kagenda ku muceere ogw'ekyuma ayina kunyiga switch teri kufuwamu nfuwa mu kyoto teri kuma sigiri oli gaasi ajjena amaalo ga sigiri wabadde ajjena amaalo g'enku mu kyalo gy'omujje agatutte ku gaasi agatutte ku muceere gwe basiika nga n'ekigusiika takiraba anyize bunyizi switch n'ajjayo muceere guyidde. Enkoko asuula mu kyuma alabira wali bifi. Ebintu ebyo byonna olw'okuba nti ono tafuna budde bubipakejinga namugamba nti munnange nno wano woova mufumbira ku nku nti gy'olaga ogenda kukola kino na kino na kino nti ye era bw'onaaba otuuseeyo ojja kusangayo abantu ono nono n'oli nti ye that is it. Ebyo bibulamu mu packaging gye muwa abantu bano bwe mutwala ebweru. Ensonga lwaki tulaba beekalakaasa bokka. Ekyeyo n'ekifuuka kya kwekalakaasa teri ssanyu ffe betulowooza byokka. Wadde waliyo abamu abatonotono abalina kye bafunyeemu era kye bakozeewo mu bugubi era mu bulumi obungi. Omuntu n'abeera ng'ali wano ali kalimo n'alowooza nti ha no enkuŋŋaanya lusinziteeka mu kabokisi teziwera tuyina akabiina wali akanigi na tusonda ebiri ebiri buli wiiki tufulumya omwomu laawundi nze ensembayo tufuluma tuli 10 nfuna ngenda kufuna 2 njifuna oluvannyuma lw'emyezi 2 biganye bwe nfuna laawundi eyo ngenda kuteekayo wali emitwalo gya 18 banjiyize ngene nkuba ekyeyo. Wanaatamiddwawo butamwa olw'embeera eriwo n'enfuna embi. Sente zonna ze bagenda omugamba nga zisingako ku zino 8,000 n'ekitundu z'adaafu na buli mwezi oba 12 apaala bupaazi oguba guyita muyaga gwa byanfuna. Ono agulese alese ddiiru agimukubye bwe pa alinga enzige nti agifuyiddeko omukka gubalagala zipadde. So system ejja wano abantu baffe ogenda okukola emirimu oba okkuba ekyeyo egaanye. Y'ensonga lwaki tulaba beekalakaasa bokka. Ti olwaleero lyakeera ku makya n'agamba nti nze sigenda kukwata ku mulimu gwonna sigenda gukwatako. Ffe obutambi tubulaba kwe tusinzira okwogera bino. Bw'agaana nti sigenda kukwata ku mulimu gwonna olutalo ne lutandikira awo. Olutalo bwe lutuukira awo ekivaamu ekikulembera byonna kufuna butakkaanya na mukamaawe. Obutakkaanya bwabufuna ne mukamaawe omulimu gugaana. Abababeeramu ababakumaakuma ogenda okulaba nga baga nti ha
kundi alemedwe kyeeyo katu mukomyeo olonga basonda tiketi e mukomyawe Uganda. So tuganye okukola ebintu mu bulungamu mu butuufu bwabyo. Abanga ani akola ekituufu jemuli eyo, ani akola ekituufu? Olwaleero mu wakati mu coronavirus wa COVID-19 oba mu ssenyigono nawookere yave China, wakati wano waliwo abatandise okusuubiza abantu ekisaawe baluddewo kiggula, nze nja kuyise Nairobi nkutwale. Abo babatandise. Omwana wa munoge na mujja wano ng'ebintu bibadde bimusobedde. Wandikoze otya bw'oba oyagala ogende gy'ogenze onyumirwe eyo? Soko otegeke bino. Soko oteketeke obwongo bwo. Funa akuuma obufuuwemu enfuufu. Yakuyingira. Enfuufu eri ey'okutamwa buli kimu. Enfuufu ya ssente obutawera. Enfuufu y'okweganya. Enfuufu y'obunyoomi. Tolina gw'otwala ng'ensonga. Enfuufu ey'obutaagala kwongerako kuyiiya. Mindset. Obwongo bwo obwoze. Obuli fleshing. Awo weteekateeka mu kkubo erikutwala ku kyeeyo. Ojjemu kiri nti balina kunkukusa. Ninye baasi mukaaga ntuuke Nairobi, nva mweno nzira mweno, bampisizza ku mugga wali, ninya ku lutindo, ninga wa mayuga mpipira nti nyingire Nairobi Kinyata bakitani Moi airport oba international airport. Ninye ngende. Ogenze n'omugugu gw'ebizibu. Bwe ntuukayo mwana senganya mutereza, senganya mutereza, amanja nya mutereza, gunija. Ogenze n'ebizibu kanana mu nyumba ya munno gwe kadama ali mu nju ya munno. Ogenze n'ebizibu kanana. Omusala gwagenda okuwa. Agukuwa omwezi ogusooka n'ogutunuulira oti. Essimu ne zitandika okuvuga. Halo, looza neno sista we yasomye. Halo. Ya. Mama uloza no tasule uta kese. Ekibumba kyeri pye ku nsigo. Bata andiko kusomera ebizibu. Mumanyi bantu mwe lwaki mwekalakaasa buli saawa. Ebizibu ebyakujja wano wagenda nabyo. Sente obutawera ne bozikunganya teziwera. Kakati otuuka ekiseera n'oba ng'olaba ne woli toli mu mativu. Sente wadezezo ezijja mu ebyo byokola gw'ozirabanga entono ennyo oyagala bazikubiseemu ebiri, kyokka gwe teweeyongerako kuyiiya. So yeeyo embeera lwaki bannaffe abamu beekalakaasisa ku byeyo. Biki ebyekalakaasisa? Bankuba kyeeyo. Ekitundu ekyokubiri tugenda kudda tukitunuulire mu ntunuulira ate enkyukakyuka. Tulabe babasomera mu batya ddiiru, abali eri lwaki tebagumiikiriza. Kitundu ekyokubiri insha Allah ndooza omukulu ajja kuba ntuuseeko, binza okuba bimuliddemu. Katukomewo. Oli ku Salam TV otimu olw'eminembe, pulogulaamu Mukeeza Ensonga mu Nsonga, nze Agikasujja Ibrahim Ali. Tova ku Salam TV wekuumira wennyini, nkomawo. Good morning. Kale tukyali ffenna okyali ku Salam TV otimu olw'eminembe, pulogulaamu Mukeeza Ensonga mu Nsonga. Tuli ffenna dakiika bugenda, ndaba bungendako. Ninjagala nnyo tokwebaza abagezezzaako okugoberera. Mwebale nnyo mwebalire ddala nga muli ku byeyo. Mubeereeko pulogulaamu eno yammwe. Ya nnyo twetereeze. Osanga mu mapeesa 24 g'olina okunyiga. Eri wanyiga osanga lyettuufu. Naye ate ogaanye oditereerako. Bw'oba ogenda odinyigako likwateyo. Ojja olina ebyovu bya sabbuuni, ojja engalo ziddugala. N'olinyiga ne likyafuwala. Kwe kutereeza. Ebintu bino tubiyisa nnyo mu ngero. Naye si ngero ze tuba tutegeeza. Tuba tutegeeza nti weeterereze eyo gy'oli. Bwe nkugamba gwali ku kyeeyo nti
nige pesa olinyize ntie bakutusizayo ntie mu bulungi be creative enough. That's your button. Boboji nyize noli nye nyo nyo nova wano ngali ya tajiri nyanga. Buluwali nyako mantebe. That's your button. Oji nyize otusebweru otanso kwemo lera mungu ya munu. Ovudeno ino obuzibu buo. Nerio sanze obuzibu chetuvatu ebuza. Bichiebi rumabayai nedda. Bichiebi ekalakaasisa bankuba kyeeyo. Bichiebi. Uralo bitu gendo kutunulira. Chitundo choku bili ngenda kuchibera mune mugana nge. Abdallah Kayonde, president wa Migrant Workers Voice. Erama nyiburu unji ntiba Migrant Workers Voice. Kwe muliku mkutu, erama atere deda. Baliku Facebook, yeyo mwata nseda kutuwelezo bu meseji. Ubaka wa mwona. Abali waneka. WhatsApp kwe muri abali ku Migrant Workers Voice oba tudde ku office oba wa checho tugenda bitu nuna muko tulaba omukulu ono lwaki mulese era lwaki gwende sebwe nalozeza ku kino nini lwaki tetutunula mu bantu bano bayinza okuba beekalakaasisa bitufu oba ebikyamu ababeeramu omuyambi waabwe lero mulina Abdallah Kayonde mwalimu studios era tugenda kuwaya muko tulabe embeera eno ye bwagiraba sanzo kulaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa barakatuhu. Obulamu buli butyeeyo. Obulamu bulungi sero. Bitambula. Alhamdulillah. Olunaku lwa balaza. Jamu. Jamu itirivu mkuu. Simu wangu. Amina. Aliku mkutu, aliku abali mu diaspora abakube kyeeyo kyoba kadama. Bona babuze ko tuyengere yate. Abatulaba ku mkutu ugwa Salamu TV. Mbalamu sizanyo baganda baffe atera ne abakubi b'ekyeeyo mwenna bali Baganda Bank. Mwe bali kwekumira ku mukutu ogw'eddembe. Amina sebo. Kale tugenda kutandikira awo lunaku olwaleero tuwayemu tulabe bannaffe. Abali ku Salamu TV side yeyo omukulu yoyo president wa Migrant Workers Voice doboozi lya bannaffe bankuba kyeeyo abasinga obungi be batuyita bakadama babeera mu nju. Tugenda kutandikira awo. Biche bie kalakaasisa bankuba kyeeyo bano. Woba beera mu okusinga. Esebo. Okusoka abaana bankuba kyeeyo. Ekitusokeddo okusoka okumanya nti mu mbeera eno eyokuba nti avudde waka agenze ku mawanga bafuna okusoomoozebwa. Okwo ku misinga ewaka, homesickness. Kati kitwale nti bwabanga yava ewaka nagenda mu distance atekeddwa ku misinga waka naye ate bwabanga atuuse ne mu kiseera nti amazeeko contract gyagenda okukola n'atawewa chance kuddaka takomyewo contract eweddeko ya myaka ebiri yes. Afuna muli ki pressure ekiyinza okumuleetera okuba nti atuuka ku mbeera oluusi ekola ki eyagala okwekalakaasa kijja kitya nti amalako contract y'emyaka ebiri n'ataddaka yabakyagadde oba eri bamufosinga okwongera okurenewinga contract mu kiseera kino kya COVID-19 yes. Wabadde restrictions mu ntambula z'ennyonyi kitoofu nnyo era ng'ennyonyi babooking and booking nga bayita mu embassies ne bakyataling ennyonyi ne bagisettinga nti yaluna kugundi oluvannyuma lwa wiiki bbiri ne babanga bajja kutambula tugenda okulaba ziza 2009 wana kuva Saudi Jordan ne wala so embeere yatijukira contract season zina nti ba ennyonyi lwe netambula zona we zigenda okugwako mulimu abamu nga contract egwaka ate ennyonyi lwe simbula afuna pressure ya amaanyi tafuna budde bwetegeka kati embeere eyo eretedde abamu kubo okubeera nti bafuna pressure zezo asangiddwa alina okudda naye ate tafunye chance ejira kunyonyeja ate nga tewaliwo nyonyera za amaanyi zojja kugamba nti ziriwo zijenjero nti nyingi then ekirala tulina mubannaffe abamu nga yafuna ebimusoomooza ku mulimo ng'omuntu yes nadduka ku mulimo ogwo kyetuvumirira ffe nga Migrant Workers Voice nti omulimo gwina contract gwa signing abeera n'empisa ni wankuwado funye biku somo zebio wazita labor dispute. Yes. Labor dispute siwe ziwa zize. Waluwe nsorovinga joso wuzisorovinga. Nga tuduse uokolera. Okuduka manyi wano simanyi obatu wakuziwa mungula ya chikachi. Abantu walu uzo okuduka emisango kwe kujiwa angula. Era Muganda ya garanti ona agumaza ambiro. Tojia agumaza ambiro. So abana bafibaini embera ya
nagumazambiro aveno ngachirimuli kati buli akakubye ya yaba aloza chimu kuduka kati okuduka oko kubatadde meteru abana bankuba kyeeyo era ensonga lwaki tuvumirira nti abasingo katugezo mwana omuwala akera kumachana duka mu nyumba wali mu nsi za Arabu mwana omuwala yetaga ko maharam yetaga ko omuntu amutambulira tatambula yeka so babo musa ku street abasajja bano ba taxi bani baso olumukose ebintu bingi kale tukiziyiza eno police bwe musanga mukumutasa ngira buwandikira bwa nomugwanga Uganda yemu ku nsezi respecting abagwira ate kitali mu nsi ndala naye olwokuba nti abantu bafulusi tojja atera kunenya nyo side eri nti abantu bafe nabo tuba sensitizinze kimala nga tani nava wano era yemu ku kampeni gye tuliko okulaba nti tugusa okubuulira abantu amazima ge batekeddwa okumanya nga tebannava mu ggwanga lino nti omwana adduka ku mulimo n'agenda ku street poliisi n'emulonda yenyini n'addukira ku poliisi bwatuukayo kyatekeddwa okgenda okusinzira ku olusi ku status ngense ziri ku sharia baba yino okunoonya ani amuvunaano wako ye maharamu we oba sponsor banonya java katuba ya muleta bwabange ya muleta olusi yavuddeyo tebakkaanyiza tebawuliziganyiza tajja kujja olumwana ajja kuwangalia ku polisi awo ali ne polisi nayo eremererwe kuba tajja mukaka olukyekole mutwala mu kibaita deportation center yejojo basanga abanji nga baba kunganyiza nga bagamba tuli wan tuli mugundi bali nga ba refugee kati bifebyo bijude we twogerera teri ku buwerero teri ku we basiza bijude wanu mu covid wokawoka ebifebyo bibadde bikubyeko nti abana abasinga buli enafunye chumusomozo musanga nga amaliddeyo bagenda ku police emuteeka wali mu HHF kachiringa ngo wano wafi ku internal affairs yoja basanga yo mukadukuru kabwe Olimu abagwira abambe bateekamu nga baba gaya kuba kubabonyabonya nti kubabonyabonya ekitufu kiri nti baba bawa safety obukumi kubanga wabanga public mazo mu sensitizing public sensitive basoro mukora ko mob justice bana mukora ke bikora bitali bya buvunanyizibwa kyo lyo mwarabu gwasanza atambula mu kubo amutwala ku police mukume kubajalaga insolo zinzo mutagula then abana abalala abamu abasimatuka ne bagwa mikono ja embassies omushanganga naye akumidwa mu kibaita shelter oba ebifo ebyo ebibudabudibwa ba government ziri foreign nga bakumiramu abantu babwe bwiza nga Philippines enebifo bingi mu buli kitundu tusubira ne Uganda era tujisaba okuba nti eyongero gazi ebifo ebyo omukumirwa abaana baffe atera no biwa facilitation kubera nti mumbeera ngeno tebagenda ate kufuuka kizibu bozi walo n'ebifo ebyo baita offices oba zino offices eziba deploying mu mayumba gye bakolera ebifo ebyo nabyo nze nagenda yo nembiraba nga bituka nebijula nti buli mwana yena ayagala okufuna mu obuwerero bwo kuumula adukira ku asonga office atefenga tuchivumirira nti bobanga wasaininga contract yem tusobola kubeera awo nga oliwo omusajja nenga bikasera omusubiza nti nyinayo dia lyo kubirira nyinayo dia omusajja focho kusike jio mu arabu amatire oli mu kuloza office oli kuloza office wano wakutami omusajja no muteka ku bunkenke so upbringing empisa necessitation ku dembe lyo buntu bibulamu era bibulera mu dala njagalo kubira omulanga aba industry ne yaleba aba sajja aba makampani abatwala muleme kubera nti mwe mufuna mbufunyi magoba sibe bali under you kubanga olwalero kibakubye ebe bali under you wera iwera eri kuki olwalero kibakubye nti ensi ebole ebalaze emigwangani kaje mwawereza abantu abatabugumizibwa akabataita mu training centers nabayitayo nenga bagenda ku strip over watwala butwazo oli agenda ku butwazo noyu wayo noloza agenze kola omwana talina sense muye ba that mindset ye bali abo muyamba okutegera kye kya mutwala je bali sebo Mr. President nova no mu Uganda no tambula no tuka e Saudi no ingire enju mu Arabu nga obwongo bote bunaloza anti ensimu oli CEO genze kola inga yamanya ali Kampala Road era insonga lwacho ulire emirange ejo nti afuna yakakubye katono naita mama we tuulira beekalakaasa nnyabo eranze kugamba embeera eraga disorientation wadenga bo aba makampani naba training centers bagamba baba orientation naitwa kizula nti orientation gye baba wa eri teri real life situation based basiga kazigo kasikiriza bano ba client babwe bamutwale yo lufuluma bwe pa
bisimilabiwe emiteruje jino jibali atine chia nebagenda nyomu defensive yeriwa boba inaka system kwa baba gama anti monitoring iyo kakati monitoring weba iyo toinza kubanga gwe mubazi gwe, nga gwe toinza kudira mpisi nojua sitowa yenyama nti subirense jakuwa kile ntufu ojikumi estoa inyama dala kilo bomba amuru nana inazikuwa lunana toinza kubanga gwa twala ateno waliwo abakuba anti bafudde nira nga gwa bavunanywa ko bazza kati ono gwa twaloge na mukonvinsi ngati gwa bavunanyizi bako kutwala tojja kufa agenda gwa bavunanyizi bako ne afunye ekizibu era ba reportinga uwo walune kibuze kya kyentero okubuza anti bwe tugenda ku university oba mu classes ne ndala gwe chokulabira ke cha what to dealing am informal sector nti sida banga yo ate edi master nga ye class monitor owabana batu wala so government yesawe kirowozeko so international labor standards oba labor standards okugamba nti abakozi babene labor unions oba associations ne bilala ebagatta mu trades tebali nti bali keche chama ku bwongo bali bategeeza amaloboozi ageetengeredde agali representative nti bobanga dala okikirira abantu bano bemugamba nti babona abona bali nobuzibu nga bwe bakirasi nti ba student balina che bagala okugamba batekeddwa kuba represented by their class monitors okay so ba class monitors batekeddwa okusembezebwa nti ebinje ebifa mbana bano newa bagadde okwekalakaasa bo nga bo bekalakaasa era beewuliriza ensonga lwaki ojja kusanga nti yefujjo lyowulira ebweru likumwamu omuliro bwojja ogamba nti bakirasimates ani alikumamu omuliro newekakasa nogani waffe tuwulira obutambi buvidiyo mu butuweereza naffe ne tubusaasaanya ani ne twagala tunoonyereze tufune ekituufu omuliro guvaawo abantu bano beekumema beesala akajegere abatasula mu nju emu nuula nti beekalakaasa bwebanga kiraasi bagamba amamesa amangi tegeesimira bunya kati bwebanga kiraasi tewagiorganizinga kujua class monitor nga naye wa mu kiraasi munda ojja kwesanga buli omu alonzeewo gwagoberera terina tebalina nga bonaga nti beekuŋŋaanyiza mu migrant workers voice kyeeyo ddoboozi lyabwe kakati gwatwalo yiwayo buyibote yiwayo buyate nga bwogamba bo tutebe babo anti babatwala babamba za uniform zaabwe yes buli omu namutendeka ebibye naye nga bagenda kukola mu environment almost yem mwami kayonde abo bali luddawa abaana abo bali Saudi mu accommodation eza embassy yiriemu kwa accommodation abo kati tebali mu mayumba bavayo baddukayo baddukayo bobenini baddukayo yes era nga ojja kwesanga bali mu kunyumya kiki kye bayitamu ebizibu batottola batottola kati awe bali omukulu oyo agezaako kuba nti baba budaabuda kubanga babalekane bagenda ku street kwekwatibwa abamu kubo embuto bazifuniddewo okwo ku ma street kwegamba okuba baana bawala bali fragile yes nti ebifonga ebyo byetaagisa okwongerwamu amaanyi ate nga naawe webali bennyininyini balina bingi be balakinga kubanga bw'otuukayo munda ebyokulya bennyini olaba balakinga pads awo wennyini webali kakati bw'otunuulira ebintu ng'ebyo abaana abo oba tobakoze mu leadership enkeera buli omu ajja alowooza aliyo ku lulwe era akere ku makya okuba kubuuka kizimbe akibuuke kubanga anoonya gw'agamba tamukola ki tamulaba talina assured voice bwabaako ow'okugamba nti ngambye anoonya maama fiina gwawulira nti yayamba aba bodaboda yayamba abaaki naweereza akamesegi osooka n'otunuulira enkwatagana ya maama fiina ne bankuba kyeeyo atakikubangako atakubanga kyeeyo yakwanaganya ate bankuba kyeeyo era ye gwabaakola guba gumu gwayingira mu nsonga ng'ezo asaanyawo obusaanya ate gwenkuba kyeeyo kugamba akola kyewandigambye nti baba obuŋŋamba nti oyamba okomyawo obukomya then there is no reason lwaki ate otugamba nti abagenda bagende kiki ekyandikoleddwa okusindika kuno bakwekenneenye batya y'okukomawo tebandikomyewo bwe kuba kukomawo nga bandikomyewo nze maama fiina alwane bakomewo yali ludda wanga bagenda kyetwebuuza kiki ekibaleetera okugenda bino byebinzija kukola ensaanukuka gulaanti wuliriza kuba kwendi bonkola olinga obanga afukaana aba kubanga bw'oŋŋamba nti gwe era ofaayo nnyo abaanaaonaonaaonaaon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 a
tutunudeko kumilima muweji
obubu sala sala buno butono tuno buno butaina gundi kuba ujagamba waliwo abali wano bonga we bali negoroza bo bateteddewo kwabanje olwalero bagamba twagala kuva wano ya wamutami bimutami kati abamu batanso kwe wandisa makampa na genja ulo nage chimpatira twagala kuva wano chichenye chimekinga banna Uganda okubera ntibasobola kutetera mu gwanga lyabwe mama fina nga tunajja kwe wana ntinyambye nyo nkomezawo obwo buroga we naga ma nkomezawo nkomezawo oli chiche chamule tulo kuva wano okisoti nze So basoke batunulira ebizibu ebibagoba wano okugenda mu nyumba ezo bafuke bakadamu. Tujja kwa tuwokinze toke gamba tuyambye abaana bana Uganda bavubuka abatokomokera ku mawanga. President tasobola kuvayo na ngamba. Nti waliwo gundi eno ajise gundi eno yokola ma factory. Jigano kibazimba ekape kanenna ma project. Yes, nti gagaba milimo. Yes. Nenga abakola mba basasula emitwalo esatu. Lowa minimum wage yo ba lowa wages ziletera abantu butaterera wano gosa sule esatu nga basobola muwe kyende eri nga agenda afubana anonya ono ba tunze kachi na agenda nayagala agenda obaba mukukusiza na agenda nebo amalo kugenda yes. Omufuna mu omusoro era nawe notakasisa no gamba kabigenda babigenda bitya kabigende tewasiga ne ato okungula Notani kokusoro zishino tuchita debt bondage. Abana basoka bayebere ewe nenga muba soroza mungeri yoku boba bonabona nenga muba soroza. Aweleze mitwala no gagala ke 10. Kati ndo waluwo ne kirala ekikolebwa echa system trafficking. Yeri weyo. Nga kigenderere toyinza kunga amanti omuntu ona atwala. Abana bano ababona bali ku mawanga. Toswa mutegera. Toswa kumutegera. Bomwajjo bo order yabana bitano tomanyi dirwe ne koma. Sitegeza agenda asubon twa lolu 10 no talumanya abonno beba malireri ne bakube emiranga kakati onatani ko kuvayo nga nja kuita kwejinga era tuyamba nyo kaka abana bo tubayamba nyo oje kusanga wa company nga kugamba nti abana bafetu bafako nyo ne laba repinga barepinga gwe abarepinga yenyini omwala bo basiri oinayo akantu akatibo baka ka vaccine nga gwe kugamba company ye kagaba kasoka kubo mwana wo bako abana ko Aripeiringa kurepu. Nedda. Techina galanti. Chisicho teke doko. Either oziza. Oba notekao embera. Oba togabia milimu jino. Embracing labor migration. Nga okole jiteke doko lewa. Labor migration. Teri haram. Ensezi singa za recognizinga. Yes. Nga India, Malaysia. Philippines nabalala. Yes. Ba recognizinga. Te abantu wa ibasoboro kutambla neba genda. Munsezo ne bakolera yo era bakulembeza abamba situka ngo wa Philippines asituka na ne oraba India yes. Jawa no mu Africa na manyanti ninawo abantu bange banji na abanonya era bwadda ye eri akubira mukuru munene na mugama anti abana banga baba association bali batya mbulya president 7 diru agenda Saudi bana achala kumba warabu nabo uzanti abana bange kubanga zinero nali China bo yajja kwemba se yaita yoko baba bayi na alem I don't know ebyo yajja bayi na alem ekintu cha pate cho But Uganda teri mbe na alemboka. Ababana abagenda kubyosi na be na alemboka. Waba agenda okulaba abanansi. Abali munsi. Ewantu bagu wako. Baina kuambala chemvu ne bajja wali. Kadineshila la nti waluona abantu abamu abaini ingiri yo kotogera. Etia. Abakozi bemba sabamu. Zitalizimu. Sija zimenya. Be munsi zitalizimu. Geza. Botu genda munsi zenja ulezu. Yeah. Zoulia mabana abasingo kubanga. Basibidwa makomera. Abakozi bemba sebalinga ngaba tamanyi chebakola chetugama nti they are not patriotic ne boba abazimbira ngebisemi nti muzemba somo mwe batava owange goba tugama nti nemba se ya Saudi olwalero teina ambassada kiki ekijiganye kyekijitawanya abantu bana mala kufaka sambu bale kubatekeyo waliwo obukotogezi naye nga at least ya Saudi etaina ate ambassada egezeza ako kubanga ababami abali ku level mgaba consul yasini na Ivan kakama nabalala bainzo kwa bageza ako because they even go deep into their pocket to do what chebatekedwa okukola ne kuba dete bali facilitated wali emba senga wali ambassador Yesu ye azinga mikono wali yoteri mwanyina teri mwana wa mwanyina che bali so ebiyo nabyo nabwo bigatta boti olabira dala akagenderera akabana bano okubona abona nga kuli kubuli mu Yesu lide yo gwanagamba okubona abona okupanga government we mali okumanya nti abantu baffe bawangalira mu nsi zino tufuna ya kasente zino remittances ezikomawo tegeka abantu na dalense zina le bilaterals nga Saudi Arabia nti capacity nene nolecho government ujisubira ukongera ku structures zayo kubanga mu bilateral
Inseri yechi mind muina aba kozi munseyo. There is no harm. Temuliko, tekuliko na kwekweka. Mugene muteko structures nga saugundi Philippines wezi sawo. Ntichitundu gundi damamu wa. Tuinao office. Atache office oba office ediko bano ba councillors. Abasobola okutaasa abaana bano nga ine motoka. Asobola okuvuga immediate na atuke wali omwana. Oba namuuliriza online. Kukoro center na muwa chayino kumuwa immediately. Ne abaana bakube simu. Nga esimu eriko kumpi muntu omu ya jikuata. Aliyomu. Bwana kaduwa. Bwana gweddalu. Bwana abataliwo. Kata wetu gambi la tichemu zimba. Muchi zimba. Na hati mchevu ndiza. Tosola kunga manti monitoring system almost eriku muntu kwa muntu omu. Ya tegera. Okusinga. Echo kubili temu involo vinze. Benyini ni monitoringa. Mwuro za muna amalako. Kwanga baina bibayitambi ya mutamanyi. Ochulia. Monitoring system wenu. Echabula mu. Nti bwekuba gamba nti abaana balina okubanga bali part of oba abakozi. Yes. Walicho tuita tripartite structure. Minister wa labor akimanyi. Omukulu Frank tumwebaze. Yeah. Bulijjo yebuza ndoozi omukulu Kayonde yenze. Naye mu bulungi akwebuza mu bulungi oba simanyi naye ng'alabika simanyi atekeddwa okubanga abuuza Kayonde yani. Nenge kikulu kiri nti nze kyenjagala omugamba kuba tumuyina mu essuubi. Yeah. Nti tetwagala okutereeza let the migrant workers voices or let the migrant workers wing be organized, be brought on board per the tripartite structure. Muleme kulowooza tripartite structure ekola Uganda wano woka wano mu Unatu na n'omukulu were na mumulowooza mujja kukwata bankuba kyeeyo abali exposed mubakwate mubafundikire mu Unatu ali ku bankuba kyeeyo gyatasula gyatabeera abafundikide mu Unatu yawa natenga temaina bigenda maseri kati fa bagenda yo tubagamba amagezi gokage tubawa kwe kuuliza ebifa ku ground nokuteka leadership mu bana bano. Okay. To encouraging new associations kugeza wali yeri mu man jitugeza ko kubanti to promoting abana baffe banji bali munsi omutalina embassy wadde abana bo babera yo batya nga bacha promoting akiri kibalino promoting anti ambassadors of goodwill o promoting ekifaananyi kya Uganda nokubeera nti nabo benyini bakuume dembe lyabwe tibatulugunyizibwa kubanga waliwo liberties of migration omuntu oli wa dembe okutambula naye era tutekeddwa kukolebwako byambyone. So abaana bano baba batekeddwa mu leadership nebo banga bekiikirira tewali nsonga lwaki ministry buli wetuula okwogera ku nsonga z'abankuba kyeeyo eyitayiweera yokka. So muino okubeera mwenna wamu eyitayiweera na mwenga abalwanirizi era nobawulyanga batesiza ne bakonkluding ensonga nga mama ne taata batudde bateseza abaana nenga mu baana tekuliko n'omu yabadde ku paneyo kugamba ha mama kyemugulu okulya tetukirya ekituufu kiri bwe ekiti kyetwagala mulowooza eyo famire ebategeze mu kubaamu dictatorship kati eno rebellion gy'olaba mu baana abo eri partly to blame on that. Okay. Nti abaana bano balekeddwa otayo balowooza nti omwana atuuka n'okuva wano nga kampani emugambye buli kimu kijja kuba bulungi gwe bigaana nkubira kati omwana atuuka neri n'agaana n'okukola adamantire kubanga kampani yamugamba gwe konna akakubye kola ki nkubira kiringa ngo muzadde kufumbiza mwana mu bufumbo n'omugamba genda ewa sura n'esula bwalema ojja kudde waliyo pita omwana oyo agenda ina option B. Tasobola kufumba wasula. Agenze ne wadda plan B wajimuwa. Kyolibu akutawanyamu katono. Salo ugende wani. Kazizo ngambira minister na abakulu abali muleba. Murevising eno baida tuje mwakola. Kubanga mwetege mitego minji. Agreement yeyo. Eraganti. Omwana ate mumusubiza simanyo inaye nyumbe yokubiri. Yeah. Obufumba ubabumu. And the contract is one. You cannot eat your cake and have it. Contract you have compromised the migrants' brains. Okubabu zaabu za kulokuwa nga mwagala mbasigire akazigo. Akazigo. Tibijia kubabi runji. Umwana natu ukeri. Nafuka echizibu eriyo yogwakorera. So kwe kalaka soko. Enyanja yaba nafebano ya maziga gaba nkuba kyeeyo. Chiche chinzo jikaliza. Sabo kiliza maziga gaba nkuba kyeeyo. Mkadachika kamu otulage. Gainza kende ilagatia. Piche bibabi kole wanga. Gwe president wa migrant workers voice. Bibine bitwala bantu weru webili. Yuwele bitwala weri. Banafu aba yunatu webali. Aba were. Ne guanga le no kutualiza wamu. Bantu bano sibamu gaso.
abantu bano bonna ba mugaso and they are the biggest stakeholder mu industry ne yali ba export niti twagala kutuuka mbiseera nga bino ngati tubeeko kokola gulwairo bumbuza yuwera okuva gundi eno covid we yatandika ekozeewo kyokulanga abali eri badda bulungi mirembe oba tewa babagenda are they strategic enough even okubailinga out abana abatesobode nti omwana adduse mu nyumba jaba dino funa ticket bagenze mu ego ne boss boss agama si chakuwa ticket ana ino sasula ticket yeyo inakuba iwe oba buli omwa aba pretending kubira muzadde nabazadde bali wano nabo bagama tetukola ki tetuzina ideally ani yali ino ku training ani amubulira amazima ndi wokolira wovira mukawairo kano gwa orientation ekola ki kati awo okujja wechizibu kino nechibuzo chombuziza one training yenkulu training center balina okubeera abazadde ate abali patriotic ku business eno gye bakola lwaki temubulira abaana bano realities training center is supposed to grooming omwana ono nemuwa real life situation netamulimba ate da training center zino okubaamu abaana basinia abagenze ebweebeeyo ne babeerayo ebbanga eddeneko ne bakola ne bategera ebweru kyeki nga be basomesa mu training centers ezo so si mama gozile kunabukeera olokubula mchala mukuru senga n'omutwa n'omusa mu training center asomese bankuba kyeeyo nenga tamanyi nabutebe bakwata mukazi oba bosi akwata atya omukozi kakati echo chukuru because watu training the mind ebisigadde gana kuba manyanga so bagenda tusindikayo bachibogwe ekirala government okutunulira massive sensitization nga tugenda okudda mu unlockdown yes tusubira government okutandika campaigns eziyamba kutegeeza abavubuka kuba kati bali ku time bomb tebalina mirimu gibaweddeko abavubuka abanoonyenge gibabudaabuda babulira amazima kuba human trafficking ngenda kuba waggulu bagenda kukusibwa nnyo ku luno buli omu agenda kulaga munne nga ye bwalina opportunity esinga ki obulungi so tulina okukola nti government etunuulira nnyo ku kyokuyisa obubaka obulira abavubuka abana abali mu byalo abali mu bitundu balina engeri gye bakinyooma balowooza obubaka obwo bulina kukoma wano Kampala naye abantu abagweredde ku byalo n'amaalo ge balina ku mawanga bava mu byalo eyo wansi ekyebongotoko wansi eyo agenze kufumba ku gaasi abadde afumba ku nku kakati embeera eyo gye tusuubira training center okutraininga one ne training omuntu neemujjamu ekyalo neemusa ku standard ya house manager ayoleza ku mugga agenda ayoleze mu byuma then neemujja ku eyo level neemala neemu traininga the mindset era tusebo nyina akatabo akengezako okuwandika mbadde ndigeza katabo very soon inshallah yes tujja kuba tukafuna butabuli bubiri akamu tukaita migrant quick travel passbook then nakalala the made at work ojja kalaba the made at work yes kanyonyola kaina bingi bye kayigiriza ketushubira nti government ejja kasanyukira kubanga tufababera mbana bano tuina bye tufuna Biemumanya ebyenja olu kusiba tujja kubeewunya bwe munaagaana okubiteekinga inkitegeza muyina omuzannyo gwe muzannya be kitaba kigenderere nti ddala mwagala babonebonereyo simanyi lwaki nkuwa ansa nongamba nti nedda so tusuubira akatabaako okuba nti kajja kukozesebwa wonna wonna oba training center oba wonna we banaabasazeewo nenga kali experience based kuba abaana be batwala ebweru sinti bonna baasoma so tukujideyo experience ne mukwetegereza fabarani de dembe yabwe buzibu buli ludda wa twilight nzo buzibu obwo era tushaba training center ze unida akatabo kano the made at work kasobola okubaya mbako at least buli mwana ava wano nga ina copy eyo ateda no mwana ina na atambula mu ango yonna nga asobola ofuna kali ketuise migrant quick passbook akasobola okubanti katasa nga omuntu wonna wabali oba yesanze bamukukusoba tebamukukusa aba oriented ku dembe ly'obuntu ate era ne mindset yenge manchezaako mu bintu era byombuza tukola tuyo okuziyiza embeera eno gijjawo government okufacilitatinga monitoring system bw'omala okukkiriza n'ogenda mu labor export olina okutegeka w'ogenda okukola ki okutuusiza by'otwala nga wotawuli musuubuzi atalina weya house wano ndaba URA bagamba mbene weya house biki weya house ebintu by'abantu kakati mwenye sebo gavumenti ya Uganda abamwe be mutwala be basuubula okugenda eri nja kukiyita busuubuzi abantu weya house zaabwe ziriwa oba bwe mubatuusa ku weya house ezo eri bwe mubatuusaayo
tetujja kuchivumirira nnyo kubanga emirimu tejiriyo wano ate tetujja kubawa mirimu namwe kinyi temuli willing giteekawo gisasula obulungi kuba singa gibadde gisasula bulungi obo lya otwandi garment kale tikasigala ko muchikwese muri nya lya cheap labor investors kitegeza muwero kaminze ba investor ku cheap labor in the guts of cheap labor emitwale sato gisasula omwana mu factory na mamvi cheap labor cheap labor Uganda ina cheap labor kitegeza tusoba bobo yagala aba investor oyino sigala ku cheap labor uchi cheap labor enyigiriza munansi kisikiriza investor okujja wano inga cheap labor chi displacing and the chief displacing citizen never one nagenda wa e Saudi sibule tuvewa so tubasaba bwembanga dala mwasala wabana bagere bakolera Saudi obayo naje bakolera facilitate don't pretend sente muzifuna $1.3 billion zebafuna at least annually okuva mu bankuba kyeeyo so nja kusaba mukirowozeeko muberenga mu facilitating system eyo era nga njagala okubasibula nga njagala okukubira omulanga ba member baffe aba migrant workers voice association network okwongera amaanyi mu kujukiza bannammwe okwegatta ku network olujegere olw'obuvunaanyizibwa so olujegere olw'okuvuma olujegere lwaba bloggers no tusuubira nti olujegere lwabankuba kye yabali organized nga nebo bano omusango gutwala mu kooti nobanga owulirizibwa nofuna obwenkanya munsi yonna w'oli osobola okweyunga ku Migrant Workers Voice Association Network mu association mwonna mw'oli olujegere olwo lugatta abaana ekyo gavumenti twakikolera yerimanya kyerituwa wabula twebaza ministry eyagenda naddala office ya director okuba nti yatuwa endorsement okuba nti tugenda maaso okukola bye tukola ate era n'ekitongole kya Migrant Workers Voice the organization nakyo tukola bukubirira okulaba nti tukola tutuusa obubaka obwo sensitization eyo gy'olaba nti abaana twetaaga bamanye ekituufu ate era n'amakampani nago tugakubira omulanga mukulwana olutalo luno mukwatagane don't work in isolation kiwera bwe bayise nti mukolere wamu muwuliziganye muteese nibyo munaba mbi okweyawula ebyo byokwete matema ate ne male mbikola ne mbanku bakye kubanga osanga wa kampani nga atadiringa ne n'omuntu ali fane omuntu awabya abaana nga gwadiringa naye n'omubuuza kakati gwe otegeera bulungi oba abaana abatwala kukola oba watwala kubazza kola ko kimu nga adiringa n'oyo ajja abaana mu mayumba ate bakomewo nenga idea alina kusaawo mbeera sorting abaana bano kuba nti babeerawo ne bakola ekyabatwala so siku ate kugula ntalo oba kulwana lutalo n'abantu bali eri kyoyanzanye tuyanzeeke butubadde olwaleero Kayunda Abdalla kula Migrant Workers Voice osobola okunfuna kasimu 0 7 0 0 7 7 5 5 0 1 tuyanzanye tuyanzeeke butubadde olwaleero president wa Migrant Workers Voice Abdalla Kayonde onaku olwalero bwabadde sala muwanika obalenyo balire ddala saadi basalirwa nawo obalenyo balire ddala message nzifunye bulungi nyo Facebook kwemuli Salim kola nkadde butuluki naye akwebaziza nnyo nti obalenyo balire ddala baagala nnyo mwena ddala abalwanira abaana n'abalala bangi nnyo nyini ddala mbebaza nnyo mwebalenyo mwebalire ddala tubadde bwe tutyo mwena abawangalira ku Migrant Workers Voice amubereko nga mulina ekigendererwa mulemo okutonda tonda w'obuntu ntu obubeera nga obukundi kundi ate muli mu kintu kimu ate mu kintu ekimu mwe mutonda obukundi kundi enkolagana yammwe yandibadde emu ate mugiyuzaamu mwe mwennyini n'olwekyo mukolagane bulungi tulabe nga at least tutambula propaganda agwemukko mu bitongole bino naddala Migrant Workers Voice sobola okutambula obulungi tuwangane ebitiibwa wabanga ye mukulembeze wammwe Abdalla Kayonde mumuwe ekitiibwa okugeya okuvumagana n'ebirala byonna mubireke obuuza obumu mubuleke nga ku nkondo z'ebitaana nga muva mu byalo byammwe okugenda okuba ebyeyo omanye nti kati oli ku international level si national level bino byobere egindi so mukule mukyuse embeera ze Haji Kasujja Ibrahim Ali badene Haji Abdalla Kayonde kuva mu Migrant Workers Voice bannayuganda mwenna bankuba kyeeyo obaka olwaleero badde bwammwe mwetereezeemu mwebereremu tulaba ebibaluma ennyanja y'amaziga gammwe osanga enaakendeera nkoze ne Shafiki Kawoya nkoze ne Abdumajidu ne bazanyo banaffe mwenna betukolagana nabo muganda ngengoye sajja singo buwanvu n'obunene kampani eno ngoye editor
senior obale nyo obale dalo kubanga nawe joli mbe yanziza kale hakumata 10 ampera kendo tetenkanye muogo atulabe salamu alaikum.